omwami ali wano ali ku mukono gwa kkono. Oyo tazze kukola kintu kirala kyonna, naye azze kulaba nti nno alwana ne Kabona Medi oba Muhammad Ssebyala. Tusuubira nti agenda tulirawo omuzannyo mulungi, kubanga abo mutunuulira n'otunuulira rekodi ze n'engeri gy'abadde azannyamu, muzannyo mulungi. Era bye twayogeddeko naye yatwashuwarinze nti nno tazze kubeera ng'azannya buzannyi, naye agatutwalako musipi. Naye nga ffe abategesi omuntu yenna anaaba awangudde gwe tujja okubeera nga tuwa omusipi ogwo. So twali kirala kyonna kye tuyinza okubeera nga ate twerooza buza oba kwebuzaabuza. Kitunaleta pa Uganda sikukuja cheza, sikukuja tembea kufanya tourism, hapana. Ninakuja nichape Medi Kabona na nirudi kwetu Kongo. Hiyo ndio kazi inanileta hapa, na hiyo ndio kazi yenye inaacha tunakutana hapa sisi yote.